Ekitongole kya poliisi kyongedde ebyokwerinda mu sabbiiti eno ekulembedde Pasika. Okusinziira ku kitongole kya poliisi kigamba nti kisuubira ebintu ebiwerako okweyongera era n'okukyuka omuli abantu abeeyunidde ekibuga baakweyongera, abasuubuzi baakweyongera awamu n'abazzi b'emisango. Buli lwe tufuna ebiseera nga bino eby'okusanyuka, okujjukira n'okujaguza, mwe muva n'abamenyi b'amateeka batera okukozesa nabo omukisa guno okulondoola abantu be bateebereza okuba nti balina ssente, bagenda kuva awaka baleke nga tewali aliyo, nabo beenyigire mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Abasazi b'ensawo batera okweyongera mu kiseera kino, abafere n'ababbi b'ente, embuzi n'ebisolo ebiralala. Mu kwogerako ne bannamawulire enkya ya leero, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nga bwe balina ensisinkano ez'enjawulo ze batuddemu n'abakulira amasinzizo agatali gamu okusobola okwongera obukuumi mu masinzizo gaabwe era n'okulaba nga emirembe gibeerawo mu kadde ke twolekera. Ebintu bye balina okulaba nga bateeka mu nkola byebyo ebyokulaba nga bateekawo obukiiko obugenda okusobola okwetegereza n'okunyweza ebya security mu bitundu byabwe, mu makanisa ne mu masinzizo mwonna mwonna. Omuntu yenna ayingira n'afuluma alina okukeberebwa. Bw'oba ng'olina ekyo kye weekengera oli ky'alessaawo oba omuntu ng'omwekengera, bannaye mukozese obwangu okutemya ku poliisi mu kitundu ekyo. Ono era alabudde abamenyi b'amateeka nti singa kanaabatanda ne bagwa mu buufu bwabwe kaakubajjuutuka. Twetegese era abo bakigwanyizi bonna, abasazi b'ensawo, abatujju abaagala okutaataaganya embeera mu kiseera kino tubeetegekedde era tugenda kulaba nga tunyweza amaanyi Bannayuganda basobole okuyita mu Pasika ennungi ate nga ya mirembe. Mu bufu bwe bumu obw'ebyokwerinda, Enanga ategeezza nti okuva Abasiraamu lwe baatandika okusiiba tebannaba kufuna bulumbaganyi bwonna. Ono asabye abakulembeze b'Abasiraamu ku mizikiti gyonna okwongera amaanyi mu byokwerinda era awabudde abatali Basiraamu abakyalira Abasiraamu nabo okwongeramu amaanyi mu nnyambala yaabwe ssaako n'ebintu ebiweesa Obusiraamu ekitiibwa. Eby'okugenda okusuubula e Dubai n'otandika okumala galya nga banno bali mu kusiiba kirina engeri gye ki tekiraga kifaananyi kirungi kiri awo. Okukuba ebifaananyi eri Abasiraamu abali mu kusaala nakyo si kirungi. Then mulimu n'abo oluusi abagenda okusiibulikirako bannaffe ab'Obuyisiraamu. Ennyambala erina okuba nga eweesa ekitiibwa. Yise Kigongo ku lwa Channel 44 olweggulo.